Okay, tukusiima atambula naffe n'okumulundi guli twakomanga emboozi za Buganda tukyazikuwasizza kannabwala Ako Kabaka tebandeke asayidi eyo twamuzingazinga ne Ssekabaka Juma ebyali mu bufuzi bwabwe because naye okubanga nabyatandika mu bufuzi bwabwe kakati n'olunaku lwaleero tukwaniriza nnyo mu kitundu kyaffe kino mu episode yaffe eno nga tuyingira obufuzi n'ebyaliwo mu Bwakabaka bwa Ndawula. Of course waliwo enjogera ezinyuma ennyo nazazogera okubanga omanya olunaku olwaleero nze ndisani kyeswa ndi ne musaasizi kibeeru kawungu kagezi kagenda okunyobwa obusogozi kaleka kamaze okweyalira. Yes, tugenda okubanga olunaku olwaleero nate yakutuusaako emboozi za Buganda nate era nga bulijjo tuli mu Kabaka Ndawula. Ndawula Kabaka Ndawula ono era amanyiddwa nga Kabaka Kanaakulya Ndawula. Erinnya lye eddala Ndawula ono yabbulwa erinnya lino Ndawula ate liva eri mu bacwezi erinnya Ndawula nga lyo liri Ndahula. Omwoyo gwa Ndahula. Nga bwe boogera ku Bakabaka ba Bunyoro Kitala ab'emirembe egyo abacwezi mwalimu Ndahula. Yafuuka lubaale Ndawula gwe tuyimbako Ndawula Ndawula ebijja bisamba eddege bya Ndawula takwata miti Ndawula ebijja bisamba eddege bya Ndawula. Kati alina erinnya eryoyo mu lubaale Ndawula. Kati Kabaka Ndawula ono yasikira Kabaka Tebandeke. Jjukira Tebandeke yali yasikira Kabaka Kayemba. Naye nga Tebandeke oyo yali mwana wa Mutebi asooka. Mutebi asooka nga ye muganda wa Kayemba gwe yasikira. Kati ate Kabaka ono Ndawula bw'ajja ate ye mwana wa Jjuuko. Bannange kambuuze Tebandeke omwana gwe yali kati yalya Bwakabaka. Aya tuddayo mu Jjuuko tubuuze ne Kayemba ate ne tudda mu Jjuuko. Bagoberera Lusenga nti abooluganda basatu baafuga. Kati baweddeyo tuzze mu batabani. Tebandeke abatabani tugoberera era wali eri mutabani Kabaka kye yasooka kitegeeza abatabani be balina okubeera. Mutebi azaala Tebandeke afuga. Tebandeke bw'akisa omukono baleeta Ndawula mutabani wani wa Jjuuko. Naye ng'ensonga yali bweki etasikiza Tebandeke yalemesa Tebandeke omwana we yekkoomu. Jjukira twasoma nti twayiga nti yazaala omwana omu Juma kateebe. Naye olw'okuba nti Kabaka yasamira nnyo Kabaka Tebandeke abataka aba Buganda ne batula bw'akisa omukono ne bagamba tukoledde ki empewo ze z'abadde asamirira ng'empewo nnyingi ng'ovudde ku mukasa ow'ennyanja era n'empewo endala nnyingi ate empewo nga tezijja kukoma zijja kulondobangamu obulwe olulange abakola ekyokuba nti muyinza okuba muli ne Kabaka ali awo mugenda okulaba empewo zimulinnyeeko kati atandika okwogera ate atandika kubalagula kituufu ate nga Kabaka si yalina okukola ebyo kati ne bagamba tukole ki ne bagamba tufune omulangira Juma kateebe gwe yazaala tumusikize empewo za kitaawe abeere ku ogwo. Ne bafuna omulangira Ndawula ye afuuke Kabaka babyawule. Era naguno ogujja Kabaka yenna bw'aba atuuzibwa mu Buganda batuuza Juma kateebe ow'empewo zonna ebya Kabaka Tebandeke abitambuze then ne balonda Kabaka atuula ku Namulyo. Era naguno ogujja kyafuuka eringa yafuuka tayito buvunaanyizibwa bw'ennono era ne kati Juma kateebe gyali. Era Kabaka Mutebi agenda okusikira kitaawe bw'abikka akabugo ku kitaawe mu 1969. Enjole ya Kaka Muteesa n'ezizibwa mu 1971 bwezibwa Juma kateebe n'atuuzibwa. So kati nawe yali Juma kateebe w'omulembe. Era gyali Juma kateebe nga ye yatwala obuvunaanyizibwa obw'empewo ezo. Kyekyakolebwa bwekityo okwewala ebizibu nga tufuneyo abalangira babeere nga bo batambuza omulimu ogwo empewo zireme kutawanyanga bakabaka obalemesa buweereza bwabwe.
kati ono Kabaka Ndawula ekisooka azaalibwa Jjuuko n'omukyala Ndawula Kabiŋŋano ow'enseenene omanyawo oyo yali mukyala muhima kasitogera ku nseenene baali bahima ab'enseenene kigamba nti baava Ethiopia baali bahima era bw'oyogera Kabaka yenna nti yalina omukyala muhima omanyirawo nti alina okuba nga yekikyala kinene kiddugavu boogerako ku mulembe guno kitiribiita omukyala mulungi nga bw'atambula bwati buli omu atunazambu Katonda yamunda bulungi ab'ensenene kigambibwa nti ensibuko yaabwe era bahima mu ntandikwa eri ngogeza twatuna ku Wanyana eyaleeta ebizibu Wanyana eyazaala Kabaka Kibira wakyama Bisatu nga yali muwala wa Kajubi nga Kajubi yali yaviira ddala namu Ethiopia nga bahima abaava mu Ethiopia ne basenga guno kati Kabaka Ndawula ono katunulire obukulembeze bwe bwo bwali butya kati lwali lumu Kabaka Ndawula ono ng'alwala amaaso nga banoonya eddagala kati bw'anoonya eddagala ne bamutwala ew'omusawo omusawo yali mu biseera omusawo n'amugamba nti yeekweke mu kibira kyebayita Nawanku ekiro ekyo Nawanku mumanyi wekiri olubiri lw'Emmengo oluli kati kyali kibira nga bakiyita Nawanku ku mulembe gwa Ndawula ng'olusozi lwe teruyitibwa Mmengo era olubiri waabwe luli nga kibira akiyitibwa Nawanku bamusindika bamugamba yeekweke mu kibira ekyo abeeremu ebbanga era oluvannyuma aveeyo naye bamugamba nti bw'anaavaayo omuntu yenna asooka okumulaba amugambanga nti omuntu oyo tayogera nti yalabye Kabaka ng'ava mu kibira ekyo. Emboozi ya Siroganga eva wano? Siroganga. Kati bw'atyo Kabaka Ndawula kanaakulya ava mu kibira Emmengo awo aba yakava bw'ati tomanya awo mu kitundu era ekya Mmengo abantu ababijja abantu kate batuula era batambula kunywa otambula omusango nga banoonya ebizibu era omuntu gali abatambula atoonya bizibu byere kati bw'atyo Siroganga Kabaka akyamuse Kabaka mugambisa teyogera nti wanda zeno nali manyi luyimba jisi kibozibozi kiri awo Kabaka mugamba teyogera nti wandabye ati bamugamba tewalina kulaba ng'ova mu kibira era omuntu bwakulaba omugambanga nti tayogera nti yakulabye bw'anaayogera omuttanga obone kale yakakatulizo okubona kwa Kabaka yalina okutta omuntu oyo naye omuntu ng'alina okwogera kati Kabaka obusi yawone ekirimu adesekendi kati Kabaka atuuka awo adda mu lubiri lwe Ndawula akola embaga nnene nnyo kukwekulisa kubanga amaze ennaku eziwera nga taliiwo kati bw'akola embaga eyo bayita abantu wajja Siroganga naye yalimu Siroganga asomye kati bagabula ebyokunywa omwenge omuzaŋŋanda gwe tuyimbako nti omuzaŋŋanda guwoomera kumu omwenge omuzaŋŋanda guwoomera kumu omwenge guwooma wamuyisa nawulayiwayo bagabula omwenge banywa Siroganga atamiira kati Kabaka bwe bamala okutamiira n'agenda nga bayitayo omuntu omu ku omu abeera obugambo bw'ayogera eri Kabaka nga bawera eri Kabaka ayisa abasajja nga bajja kati Siroganga ajja ayisa abasajja ze musajja wa Siroganga endira kino muzzukulu wa gundi saasajja kakonzijukira kabira kali Nawanku yenze yakusanga ng'ovaayo kati nkyasirikidde ekyama ekyama kyaffe Kapero yagamba ekyandirira n'omuntu agiramuza bwenkanya Kabaka ng'ajjukira bamulagira omuntu oyo asooka okumulaba bw'alyogeranga yeddagala lyokumutta era batyo Siroganga nga bayiwanawo nga batwala nga
Kabaka Ndawula yenga tabona maaso. Siroganga. Emboozi eri Kabaka Ndawula bulijjo. Kati kwe kuva olugero nti Kamwa kabi kassa Siroganga. Naye ate nga mu byaddala si Kamwa kabi. Mwenge. Tomanya. Naye ate era nga si mwenge gwe gwamussa. Lwaki bajjajja ffe balina olugero olugamba nti Gambobbi wamwenge alisanga ku mwoyo. Tegeeza byamuli ku mwoyo nga biri omwenge gwo gwatabutsi bagulawo obuguzi kisaanikira nayogera era bwatyo ekituyigiriza nti ng'abantu tulina okwewala nnyo okukyamuukirira. Bw'okyamuka oyinza okwogera ebintu by'oyinza okwejjusa nga Siroganga n'omusajja olaba kati emyaka gigino giyise 10 naye tukyamwogerako Siroganga. Ali Kabaka Ndawula kanaakulya. Bwatyo ku mulembe guno gwa Kabaka Ndawula lwe lugero olusinga okwata embeera esinga okujjukirwako ennyo. Highlight y'okutwaliza awamu yesinga okutambulira. Era ku mulembe guno Katikkiro we yali Nsobya olw'effumbe. Amasiro ge n'obweffumbe yabadde nnyo mu bwa Katikkiro. Tomanya nti olw'okuba ekisooka ab'effumbe nabo badda nnyo. Asabye ndowooza Walusimbi. Badde akyasembi. Jebbi Walusimbi. Badde nnyo mu bwa Katikkiro. Anti ekyo kikulaga nti olw'okuba nti baluddewo nnyo y'emu ku bika binnansangwa. Ate tomanya nti n'amagezi Katonda yabalaba yabassaamu ekyenjawulo. Bakabaka bangi nnyo abalonzi ab'effumbe okuba Bakatikkiro. Era ennyumba ye yagituuma erinnya Kasajja kaali wano. Bamujjukire enjuye eya Ndawula. Yagituuma Kasajja kaali wano. Waliwo akasajja ke bayitanga Ndawula kanaakulya. Akaafuga Obuganda. Kasajja kati kaali kangu. Tomanya. Ayinza okuba kubanga Kabaka baatumanga. Okugeza bw'ogenda mu lubiri lw'Emmenge ennyumba ya Kabaka erimu eyitibwa Twekobe. Erinnya eyo Kabaka Mwanga yaliwo ennyumba ye eyo ng'agamba nti twekuŋŋaanye tukolere wamu twekobe. So ge makulu g'erinnya eri. Kati buli Kabaka yabanga n'ensonga eyamuleetesa erinnya lyatuumanga ennyumba ye. Era abaana ono Kabaka be yazaala mwali Kagulute Buchwereke. Tujja kumulaba Kabaka wa Buganda yali omuzibu ennyo. Kagulute Buchwereke. N'omulala ye Kikube. N'omulala ye Mawanda. Abo bonna abasatu baali Bakabaka. Kati ate n'omulala ye Mulangira Goloba Musanje. Be babalangira abana Kabaka ono be yazaala. Ate ne Goloba Musanje naye tujja mulaba byafaayo nnyo naye yazaala Bakabaka basatu. Ekisinga okunyumira okimanyi? Abantu tutuuse bye twogera kuba biba tunyumyanga omuntu oluyingira emboozi za Buganda nyumya emboozi. Nakala olwo twogera tulandise okwogera ku bantu abali mu isitole w'okumpimpi. Era obukosi ngera bibadde nga bibeerawo n'obyogera nga bikwatagana mumanyi kyo tewali owuliddeko oli wakyogera owulira nga kigatta mangu. N'isitole waabwe gasiwe wala nnyo ndowooza kirungi nnyo waliwo tutandise okutuuka bajja kwongera onyumirwawo nnyo ndabanyumya emboozi za Buganda. Ate ekirala mu Bakabaka bangi tutera kwogera ku batabani bokka be bazaala naye twogera ne ku muwala omumbejja gwe yazaala omumbejja Ndege Nassolo. Era naye tujja kumulabako mu biseera eby'omu maaso naye yakola bingi ebyamufuula ow'amaanyi era omukuba amejja abajjukirwa na guno bujjwa. Ye Kabaka Ndawula. Tukwebaza atugoberera tujja kusukkawo olunaku lwa leero. Alukwagaliza akaseera akalungi.